Mugamba mutya mumwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nekyalikinga video kati waliwo yambuuziza n'angamba nti yasanze emisota ebiri mu nnyumba. Waliwo eyambuuzizza ekibuuzo nga ngamba ng'ayagala kumubuulira lwaki yasanze emisota ebiri mu nnyumba. Egamba akyebuuza ekintu ekyo ayagala kumubuulira nti nsonga ki lwaki kyabadde bwe kityo. Ebiseera ebisinga kyenjagala okubuulira emisota egyo okuyingira mu nnyumba wabaawo ensonga. Waliwo ebintu ebigoba ebweru emisota egyo kuba ekintu ekyasinze okubeera ekyebbula oba ekitalabika gy'emisota egyo gy'olaba. Osobola okumala emyaka egiwera n'etaano nga tulabye ku musota gwonna. Ekyo nkikubuulira wano mu Kampala. Osobola okumala emyaka egiwera nga tulabye ku musota. Ekyo ndowooza mujja kunjulira. Naye buli w'osanga emisota mu nnyumba, ebiseera ebisinga ekisookera ddala emisota kisobola okudduka ebweru ne giyingira mu nnyumba. Ebiseera ebisinga enkuba singa ebeera ng'enkuba mpitirivu ng'etonnya tesirika, emisota egyo gimanyi okudduka ebweru gye gibeera ne ginoonya ow'okudda ewalala. Gisobola okuyingira mu nnyumba nga gidduse embeera ya budde eri ebweru naddala ng'amazzi gasusse. Egisobola okuyingira mu nnyumba nga jjo ginoonya waakubeera ewalungi. Egiyingira bulungi nnyo gisobola okuyita wansi nga temuggalawo naddala obudde obw'akawungeezi ne giyingira oba ne giyita mu bumooli waggulu. Emisota gimanyi okuyita mu bumooli waggulu ne gigwa munda. Ekyo kibeererawo ddala naddala ennyumba ng'ennyumba ya luyinja. Ennyumba y'oluyinja, oluyinja ndoza mulutegeera olwo lwe bakuba ku nnyumba. Ebiseera ebisinga ennyumba bw'ebeera ey'oluyinja emisota egyo gitambulirako mpolampola naddala nga gikyali mito. Gitambulirako mpolampola ku nnyumba okwo mpolampola nnyo nga weegiwalampa. Kati weeraba ekituli naddala ng'obumooli ng'obwo oba amadirisa nga si masibe guyingira mu kamooli oba mu ddirisa ne gugwayo munda. Giyita ne mu mulyango mwennyini nga temusibaawo kawungeezi gimanyi okuyingira. Ekintu ekirala ekitera okuyingiza emisota mu nnyumba mubaamu emisota emisindike obusindisi nga bakusindikidde misindikire. Ekyo kyo kibeererawo ddala. Osobola okugulaba oba osobola okugiraba ne gijja ne gikweraga gwe kennyini oba ne gikutuusaako obulabe ne gikuluma bulungi nnyo. Ebiseera ebisinga basobola ogikusindikira nga bakusindikidde ebyokoola ne biyitira mu misota egyo. Kibeererawo ddala bulungi nnyo. Emisota basobola ogikusindikira ebiseera ebisinga gisobola okukukosa gisobola obutakukosa naye ne gikweraga n'ogiraba bulungi nnyo nga giri ebiri oba nga guli gumu. Ekyo nakyo kibeerawo ogikusindikira. Ekintu ekirala emisota kisobola okuyingira bulungi nnyo mu nnyumba mu ngeri gy'otayinza kutegeera ne giyingira bulungi naye ng'emisota egyo nga giranga ekintu ekirungi ekigenda okubeera ewuwo oba ekigenda okubeerako naddala mu nsonga ng'ezo ez'abalongo, okuzaala abaana ababiri weebityo, okuzaala omulongo n'owaaba omu naye nga mulongo. Ebiseera ebisinga emisota egyo gitera okujja mu nnyumba mu ngeri gy'otategeera n'ogisanga ewantu. So gisanga mu kabada, so gisanga mu nsonda oba mu kitanda wansi oba ku buliri. Nga bwe nkugambye nti emisota egyo gisobola okuyita bumooli bulungi nnyo ng'akamooli we giyise waliwo ekitanda giyingira ne gigwa mu kitanda ekyo ne gibeera omwo bulungi nnyo nga tewali buzibu. Okitegeera kati n'olwekyo emisota egyo gisobola okujja nga giranga ekyo nga gikulaga nti obudde bwonna oyinza okuzaala abalongo. Obudde bwonna ennyumba eno eyinza okubeeramu abalongo abayinza okuyingirawo obudde bwonna. Emisota egyo gitera okiranga ekintu ekyo. Ekintu ekirala emisota gisobola okuyingira mu nnyumba nga gibadde gyegoba. Gisobola okuyingira mu nnyumba nga gibadde gyegoba nga guli musajja na mukazi nga gibadde gyegoba nga bw'obitegeera ne gisalawo ne gisanga ng'ennyumba nzigule ne ziyingira ennyumba. Okitegeera waŋŋambye wasanzeemu emisota ebiri gisobola okuba nga gibadde gyegoba bwegobi byagyo ne gisanga ng'ennyumba nzigule bulungi ne giyingira ennyumba. Okitegeera bulungi nnyo. Kati n'olwekyo sisobola kugamba nti kino oba kiri naye nkungezezzaako okulaga engeri emisota egyo gisobola okuyingira mu nnyumba na kiki kigibeera gyagala. Nga bwe nkugambye nti mubaamu emisota nga bagikusindikidde busindikizi kibeerawo ekyo. Ne wabaawo emisota nga gibadde gyegoba bwegobi
ne gisanga ng'ennyumba nzigule ne giyingira. N'wabaawo emisota nga gidduse budde bwe nga gidduse embeera eri ebweru oba embeera eri eyo gye gibadde gibeera, ne gisalawo gisenguke giveeyo ginoonye ewalala w'okudda ng'amazzi gafuuse mangi oba ng'enkuba eyitiridde, ne gisanga ennyumba nzigule ne giyingira. Okitegera bulungi nnyo. Okuggyako n'ekintu ekirala, emisota egyo osobola okusanga emisota mu nnyumba naye nga gyewammwe nga byewammwe bulungi nnyo. Osobola ogisanga mu nnyumba emisota nga byewammwe. Ekyo ky'olina okumanya nga bantu bammwe. Era ebiseera ebisinga omusota ogwo obeera ogulabye ng'ogusanze mu nnyumba, ogusanze awo ku lubalaza oba ebweru, sooka omale okugulagira, sooka ogulagire oba sooka oyogere nagwo bulungi nnyo nga tonnaba gukuba. Totya gubeera mugumu. Ebiseera ebisinga omusota ogwo guwulira musinde wansi, ebiseera ebisinga guwulirira wansi. Ky'oba olaba nti abantu b'edda baalinga bagezi, bakugamba nti bw'olaba omusota linnya kagere kannassu, nti kalinnyeko tovaawo mu kifo, ky'ogenda gusibira awo wegguli. Ebiseera ebisinga buli w'olinnya ewantu wamu nga totambula, omusota ogwo gwenda kuba tegukuwulira, gugenda kuba teguwulira bigere wansi kuba guwulira musinde, guwulira musinde ne gumanya nti wali yajja oba waliwo ekikoona. Mbadde nkugamba nti omusota ogwo guba ogusanze oba ng'ogulabye nga guzzewo naddala egyo egibeera ewaka, ng'ogusanze mu nnyumba, ogusanze ebweru, ku lubalaza, mulyango. Omusota ogwo sooka omale gulagira. Osobola okugulagira n'ogamba badde nsaba ogende, ngenda kukuba, nti oyagala ki ewange, badde nsaba onviire, ngenda kukuba. Buli w'osooka n'ogulagira we guba nga si mubi oba nga byammwe, guba gujja kuviira bulungi gugende, guba gujja kugenda bulungi nnyo. Osobola okugamba emirundi 3. Olaba nga gutandise okutambula nga gufuluma, guleke gugende, togukuba. Olaba nga bw'oyogedde gutandise okutambula nga gugenda, guleke gubeere nga gugenda. Gwe yambuzizza ekintu kino nti mu nnyumba wasanzemu emisota 2, kyenkusaba bintu bingi ebireeta emisota egyo okuyingira mu nnyumba. Egimu giba n'amakulu, egimu tegiba n'amakulu. Naye buli w'ogiraba emisota ng'egyo sooka omale ogibuuza. Kyosooka omale ogibuuza, mwagala ki mu nnyumba yange? Omuba temuli babi, badde nsaba mugende, badde nsaba munviire kuba ngenda kubakuba. Okitegeera? Bwe kityo bwe kiri. Sooka omale ogibuuza, sooka omale ogiragira, n'oluvannyuma osobola okugitta n'ogifulumya. Ekintu bwe kityo oba nga wawonye magini, nga wawonye magini, okitegeera? Kuba gimanyi nagyo okutambuliramu emizimu emibi, ne bagibasindikira oba ne bakusindikira emisota ng'egyo ne gijja mu nnyumba yo. Buli w'ogiraba amangu Mukama abeera akuyambye, obeera olina ogitta ne givaawo. Singa baba bakusindikidde magini ng'ago, basobola bulungi nnyo. Emisota gisobola okujja nga si mirungi ebiseera ebisinga. Bwe kityo bwe kiri. Ky'oba olaba nti emisota egyo tegirabika, tojja gisanga buli wamu ate nga mingi, naye gyekwekera ddala nga bw'okiwulira. Buli w'olaba omusota nga guzze mu nnyumba yo oba nga guzze okumpi mu bantu, wabaawo ekiba kiguleese oba wabaawo ekiba kigugobyeyo eri gye gubadde, ne gusalawo ne guddukira mu nnyumba. Okitegedde bulungi nnyo. Bwe kityo bwe kiri. Mwebale nnyo kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. Mbaagala nnyo, mubeere bulungi, mweraba.